kuyimirira ku Uganda Lifestyle mubere kutugoberera katusubire muri bulungi nyo muri mutya oluvanyuma lwotalo lwa Nammere ne Justin olwotalo lwa Justin Nammere ne mwana wa Farid okuddamu okubalukawo buto lwalingo lwalusirisemu ne wetogera kati Nammere asobodde okubanga avaayo n'ayanja ebyama byonna n'ebyafaayo bya Farid Nakazibwe nannyonnyola buli kimu Nakazibwe kiyamu kola n'omukuba akasa n'okumulangira nga bwe yalina omusajja omusajja omufere. Omusajja ono abanyikiddwa nga Dr. yeeyitanga Dr. Omar Lusali yabuzaabuza Farid Nakazibwe n'amusula mulaavu nnyingi ennyo bw'atyo n'amuwoowa era okutuuka okumuwoowa yamuwoowera mu mbaga ekiseera emanyikiddwa nga Nika yamuwoowera Dubai nga bawuza mbu wano Uganda omuvubuka yamulimbalimbanga nti yali bbaawe mwami Kigongo agala mutuusaako obulabe ekyavaamu n'amugamba linnya oje Dubai era yagenda Dubai gye baakolera Nika eyo era oluvannyuma ne bajja ne bagimalira e Kampala. Olwakulwale basobodde okubanga batwanjulira omulimu omutuufu mwana mulenzi Omar Lusali gwakola. Omar Lusali ono akafaanani kolaba kaako ak'omusajja eyeetisse keesi ziringa 20 eziri ku kigaali ye mwana kigambibwa okubanga kye kifaanani sinakigambibwa kye kifaanani kya mwana mulenzi amanyikiddwa nga Omar Lusali. Omar Lusali currently omulimu gwe gwe guno. Omar Lusali akola ku Dubai International Airport era nga Omar Lusali akola nga mwetesi wa migugu. Omulimu gwe gwamuwebwa ku Dubai International Airport kufuwa kula mati ya migugu jawa customer jitambula safe and sound jizoro wanga jituka jijino kubanga jigenda mwana mlezo no batu mwili doksa kusose zenja uleziva kuchisaicho Dubai batu gambi afuna kakadeka mwe mituwa la satu wakatu wakadeka mwe mituwa la satu na kakadeka mwe mituwa la tano uli mwezi edanga mamwe lako ni allowance ya mituwa lo ya nusu chukumi echa dola jemituwa longa satu mwona ano basa tumosavu uli mwezi agati kwa kukubela nga afuna enyumbe yokwelele transport wakwelele nemele yokwelele jaria bolirunaku ye mwana mlezo yo amanyikiddwa nga Omar Lusali bwato yafera mwana muwala Farid Nakazibwe namukakasa nga ye bwali doctor omutendeke era bwatyo mwana muwala Farid Nakazibwe natuka n'okwetumenyala Farid Nakazibwe Sali nga amanyi nti afunye doctor omutendeke akolera e Dubai kumbe yali afunye doctor omutendeke akebera emigugu gy'abasaabaze e Dubai okebera emigugu si kibi mulimu gw'amaanyi gukolera abantu bangi sente naye ekisinziira ekikutwogezaako guno okuyonnyola ye mwana mulenzi Farida gwe yali alowooza nti mwana mulenzi dokita n'amufumba obwongo n'amufunza omukyala gwe tumanyi nti w'amaanyi atuuza baserebu aba buli kala ali respectable programu yeesinga okulabibwa n'asobola okubanga aferebwa omusajja eyeekolera ku airport ng'asa akebera migugu gy'abakasitoma fo ky'okufuna dokita akebera abasawo gy'akebera abalwadde mu malwaliro n'okuzaalisa yasalawo okufunamu dokita akebera emigugu okakasa nti gituuka bulungi nnyo yegiraga ye mwana mulenzi oyo agora bakawo gwe bayita Dr. Omar Lusali mwana mulenzi ono okumanya Tanzania yakwanako n'omukyala mukyala wa mukwano gwange era namufera bw'atyo ogenda okana ng'omukyala omusofu mbavudde mukwano gwange yali landani mwana mulenzi ono yamukubako omukyala sebo okumanya Dr. Omar Lutatudde okitegedde so bwe gutobe guli naye nga dokita asobodde okubanga yanikibwa era nga manyiddwa nti is a typical conman okusinziira ku mwana muwala Nammere Justin kyeyamwogeddeko ono yafera Nakazibwe natuka okubanga amustalkinga bwe yeekolera fake pages account n'agamba nga bwawayiriza nga Nammere bwamukwana era omukwano gwange yali ndani yangamba nti mvubuka ono alina akakoosi k'abavubuka abali e Kampala beyita ba smart wire ng'omulimu gwabwe kufera bakyala be bamanyi nti b'amaanyi bamanyi n'okuba betingirako ssente era mbu ebiseera mwana mulenzi ono bwe yakwanira Farid Nakazibwe yabetinga ne banne nti musobola banne ne bamugamba nti omusobola n'agamba musobola n'amubetingako omusimbi okugenda okumaliriza ng'awangudde Farid Nakazibwe oyo gwe bayita Dr. Omar Lusali okusinziira bwe yeeyitanga maaso ga Farid Nakazibwe byebyo ebiya bigenda maaso mukyala tukusaasidde nnyo kubanga muganda wange ebintu si byangu gyali social media kyemukole muvuma wano mukolo kose wansi ne waggulu olw'okuba nti yawaayiriza munne ebbanga eriyise ate kati bamugamba aveeyo etonde akyatidde okwetonda.